Obulwadde bw'omutima ze zimu ku ndwadde ezitasiigibwasiigibwa esinga okugulumbya Bannayuganda emitwe era okusinziira ku bakugu. Obulwadde buno businze kuva ku ndya mbi naddala abantu abalinnya ebintu eby'amasavu, okukommonta segereeti, obutakola dduyiro, emyaka ssaako n'ebintu ebirala. Obulwadde bw'omutima bwe bumu ku bulwadde obusinga okubeera obuzibu obw'okujjanjaba era mu mbeera eno bangi bafudde olw'okubula obujjanjabi obwetaagisa. Mukawefube okendeza ku muwendo gw'abantu abafa obulwadde bw'omutima, eddwaliro ly'ejjinja ekkulu lifunye ekyuma eky'omulembe ekikebera obulwadde bw'omutima kisobozesa abasawo okuwa abantu obujjanjabi obwetaagisa. Ekyuma kino kiwemmensa obukadde bw'ensimbi esoba mu bukadde 15 era kiguliddwa Banna Rotary abeegatta mu kibiina ki Camping Rotarian. To the cardiology unit as we explain the cardiology unit. Abasawo mu ddwaliro lino nga bakulembeddwa mu Dr. Assad Muyinda bategeeza nti ekyuma kino kigenda kukendeeza ku bungi bw'abantu ababadde bajjanga mu ddwaliro lino ne batafuna bujjanjabi nga tewali busobozi bubajjanjaba. So if the vessels that are feeding around the heart are blocked, still you're able to see changes. Akulira eddwaliro ekkulu ejjinja Dr. Angela Namala yeebazizza Banna Rotary okubawa ekyuma kino eky'omulembe. Bwatyo n'agumya abantu bonna abakozesa eddwaliro ly'ejjinja okubeeyuna kubanga kati obukugu we buli okusobola okwenganga endwadde y'omutima mu buli mbeera yonna. Kijja kuba kyongera emikisa gyaffe egy'okufuna abalwadde bano ne tusobola obajjanjaba ne wabaawo enjawulo. Twebaza nnyo bannakibiina kya Rotary. Francis Xavier Sentamu ono nga yakulembeddemu Banna Rotary abawaddeyo ekyuma kino wansi w'ekibiina kyabwe ki Camping Rotarian agambye nti emirundi mingi abasawo mu malwaliro ga gavumenti babadde banenyezebwa olw'empeereza etatuukiridde naye ng'obuzibu buva ku bbala ly'ebikozesebwa ebirungi. N'ategeeza nti ekyuma kino ekiguliddwa Banna Rotary kyakuyambako nnyo okutuusa obujjanjabi obulungi ku bantu. Naye nga bwe mulabye ekyuma nga dokita akiraga biki byekikola, kiyamba abantu bangi. Buli mwaka tugenda ne tusula wabweru nga tukampinga ne tusula mu butensi nga tugezaako okunoonya ssente eziyamba abalwadde b'emitima. Mu ngeri y'emu Banna Rotary abeegatira mu Rotary Club ya Kampala Kawempe wansi wa Rotary Act ya Bwayise nga beegatiddwako poliisi n'essomero lya Emmanuel College Kazo bakoze bulungi bwansi ne bagogola ekitundu ky'e Bwayise mu zooni ya Katogo naddala abo abawangaalira mu nzigotta. Endwadde ziva ku bukyafu, amazzi amakyafu gale gama tegatambula. Mu kitundu temulimu kaabuyonjo zimala nti mu kulongoosa kwe tubadde tulongoosa ne tubadde tusanga obukyafu ng'ate bukanyugiddwa mu myala. Ssentebe w'ekyalo kino David Luzindana agambye nti abantu abasula mu nzigotta bali bubi era asabye KCCA okwongera okufaayo ku kutumbula obuyonjo bw'abantu abawangaalira mu migotteko. Ne KCCA teyina mmotoka zimala batulaga nti division namba eyina emmotoka emu eri function. Luzindana alaze obwennyamivu olw'abatuuze abamu abatalina kaabuyonjo kyokka nga n'abazirina baamala gazimba ekiviiriddeko kazambi okukulukutira mu bantu buli enkuba lw'etonnya. Abantu abasinga balina flying toilets. Bwennyo bya flying toilets omuntu agenda mu kaveera n'akasibako n'akasuka. Akuliddemu omulimu guno okuva mu Rotary Club ya Kampala Kawempe Henry Nsamba agambye nti basazeewo okugogola ekitundu kino kubanga kye kisingamu abantu bamufuna mpola era nga n'amazzi agaligama bangi gabalwaza. Tusuubira nti okulwanyisa omusujja kw'ensiri si kugaba bugabi butimba na kujjanjaba bantu naye n'okuggyawo amazzi gano agaligama. Ebyongo bitadde ku bbali Banna Rotary bafundikidde enteekateeka ey'okubangula abavubuka obukulembeze n'ebyemikono ng'omukoka wefube ow'okulwanyisa ebbula ly'emirimu erimaamidde eggwanga ensangi zino. Enteekateeka eno emaze emyezi esatu ng'etambula era yeetabiddwamu abavubuka okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Jacob Ssendawula agamba nti Rotary tekoma ku kutumbula byabulamu byokka wabula bakizudde nti n'abavubuka bangi beetaaga okukwasizaako okusobola okutumbula embeera zaabwe. Tuleme kubabangula mu bukulembeze bwokka, tubabangule mu business, tubabangule ne mu professional. Le confidence nga wendwa n'okwogera ekyo nakyo mbadde nkiyize muli eri. Abavubuka abasoba mu bina be babanguddwa mu nteekateeka eno. Ku BBS Telefayi.